Bala msizi wako na Uganda, Julius Katongole Miransanafu. Kuno kulabula okutagenda kulinda. Waloba nadini abakozesi wa government ya Nachemali ya Uwerika Uguta Mseveni. Era mukira babulungi tubadde tubababuulira. Waloba Pastor Kayanja, wano ekitiibwa Kyagulanyi bwe yali atambula, bibomu ne babiteeka awo ewuwe ku chachi, ne balaga musima abadde bagenda kuba bomu. Naye ng'abadde akolera Yoweri Museveni. Bana batuino bana abira maaso kubanga ende ensonga gye tuliko nkulu. Kakati waliwo akantu ke babala government ya Nachemali ya Uwerika Uguta Mseveni kenjagala mubuke. Waliwo n'omusajja matumpa gwa gwe bayita Malema Birinzi. Mwawulidde byatandise okwawoggana byayogera mbu simanya nupu era bikayibadde tta abantu mbu ikyuli simanya bujingo. Since the death of Isma, I've been having an opinion that that the political opposition under Kyagulanyi have started using violence to kill opponents. And of course, Bujingo is now corroborating my reasoning. And Kyagulanyi people have been threatening all over social media. And they have actually, in the past, even engaged in violence. Ni Malema Birinzi to Tusiruwaza. Ni Malema Birinzi Gwani. Umusajja yamanyira Ssaabasajja Kabaka. Toyetaga na kuitwa musajja. Malema Birinzi, government ya Museveni ekozesa ebintu bingi. Ne munnange genda mpola, ekintu kya Bujingo yabadde stunt. Era abantu ne bakikuba. Kimu abadde mubala, twakikubye, ne tukiteeka mu ttaka. Kati gwe Malema Birinzi n'obwa Malema Birinzi bwo, essaawa zino, mbosima ogenda mu kkooti, banoonyereze, nu abuli avuga anyanupu, babakuba, bakakuba bameka. Government ya Museveni yetta abantu. Nga government ya Museveni yanoonyereza ku ichuli. Nga tuwali gwe bakwata. Basobi engeri gye babasemu ebyo nga tobyogerako Bujingo yabadde mukabadike golozaki ebazza Museveni natamugamba kunoonya babadde bagenda kumutta Pastor Kayanja bonna bakolera government yenu bino binafe tuze tubibagamba era mukaseera kano njo bategeeza mwena bana Uganda bana abantu abatusirwalirako nga tunwanirye eddembe ly'ensiri yaffe bano sima Malema Birinzi babawo obusente n'obuzo n'omusajja bakulira kumutala ki Fete tukena kuzikiza kunsonga nga zino ezo kulwani eddembe lya fenga banna Uganda. Era gwe munna Uganda alina kikakatako okulwanirira ensi yo.